Kati waliwo akalombolombo akeetegezebwanga akadda ku butiko. Omanyi twakuyitanga okutematema embogo, era nga bw'oba ozudde ekitiko ekibaala tetwaguyitanga musiri, kiyitibwa ekikoodo. Kale obwo obutiko obubaala kuliko olugero olugamba nti addinga n'ekitiko yakijja kubanga wakirambulanga nga kiyiye enkanja, olwo nno n'olyoka olaba engeri y'okukijja. Obutiko obubaala Nazzikuno nga tebakuula bukuule wabula babujja, tukuyita okujja. Kyova owulira n'enjogera egamba nti ojja butiko, kubanga obutiko bwe bajja babujja, tebabukuula babujja. Era akalombolombo kano mwana wattu twetegerezanga abakulu obutiko obubaala babuyitanga mufu wa kubiri, era bwe twogera ku kigambo mufu wa kubiri tuba tutegeeza obutiko obubaala. Kale nga tubagulizaako ku banywanyi oba ku baliraanwa baffe ab'omu Ddembo, abatete bayita abateeteeyi, n'ab'omu Bulumba bonna nga tubamanyisa kubabagulizaako bubagulizaako nga oluggi lw'ebibo, kubabagulizaako bubagulizaako nga oluggi lw'ebibo, nga nabo bakwata bibyago. Olwo nga tuserengeta gye twazudde ekitiko ekibaala nga tutandika okubujja, kubanga kyaziranga nnyo era mu butuufu guno muzizo ogwekalirizibwa ate era ogwetegerezebwa, kizira okujja obutiko obwomu, kubanga twagambye bajjajjaffe babuyitanga mufu wa kubiri. Kale obutiko buno obubaala okubuyita mufu wa kubiri kiwanuzibwa nti we busibuka we buba bumeze baba baziikawokko omuntu. Kale kyebava Baganda babuyita mufu wa kubiri. Nti naye olw'okuba nti nno mu Buganda omuntu taziikwa omu. Gwali olabyeyo omuntu ng'aziikiddwa omu, muntu n'akufaako n'osima entaana n'oziika? Nedda. Kati n'obutiko we bweyisa era nabwo oyita abantu ne bakuyambako ne mukwanya ne mubujja. Kino kye kitundu ekyomusanvu mu mboozi z'omukenkufu mu Nabusiro. Oyigamu tojja kutwala byonna naye baako ne kyojjamu ne kabakamu bwe kati. Nze kankomeko wano, ebyange bigweredde wano, eby'abasumba bigwera ku ttale, n'akomawo n'ekitundu ekyomunaana mu Neesunga era mu Nninde, ate mbawo emboozi z'omukenkufu mu Nabusiro mu Buganda ey'edda. Nkomewo anti bagamba nti omulundira wala alabira ku maanyi, naye nze mbeesiga manyi gye muli bulungi. Ekirala omugagga alungira ku bisiriiza. Nja kudda n'ennyongereza ate tulabe engeri gye tutwalaganya ebintu eby'ensonga ate era eby'amakulu, kubanga mwe wano mubeerawo nga munnindiridde.